tulumba bulanji sawa yo natwagala nkoko eno abali waneno ngaffe bwe twetaaga enkoko tulimu kusuka ne mu bukadde mwenda bo ne bamukwata ne bamuleka awo kyokka ffe tutuuka okunona enkoko tusangawo poliisi kitegeeza ekintu baali bakimanyiiko okitegeera namazima gureti ng'ababiyinzika batubye sente zaffe ate nga sente za parishimodo kati aba parishimodo bajja kujja batukwate ng'emyaka gye bantu wagiweddeko ng'ate bano batuba kati tunazijjawo okuzibawobatuwakakaddekamu bano anti oteekayo dipositi nze nali mbuukunze enkoko 2250 kati nateekayo 3500 kati ng'3500 nina kujja najo kwolwo lwenkola ki lwenkima enkoko kati okutuukaawo nga baŋŋamba mbunno wakiri yalinga mu kitabo kino watwala enkoko nga waliwo n'abasirikale yebakuuma wate nga luli tubadde nga tukolagana ne Fatuma nga Fatuma talina basirikale bamukuuma naye kati sawa zino oyo omuvubuka aliwo bamuteerawo ba bodyguard nziza wano ng'amanja biyinzika kampuni nasasula enkoko enkoko 210 ne nsasula cash 5,800 naye bwe natuuka okujja kunona enkoko zange baŋŋamba mbu musimanyi mugende muripootinge ku poliisi omukyala yagenda kati nze kindeese wano leero njagala babiyinzika batubuulire ddi be tujja okunona enkoko nze sibanje oli omukyala wabula mbanja kampuni n'ekirala bo baagala otugamba kampuni yaabwe teri kukola fe tutuule okulinda oli bamale omukwata bo tebali kukola fesente twewola bwewozi sente okwebeezaawo ng'abakyala batuwa enkoko zaffe bo basigale nga banoonya oli omuntu waabwe nze nalina okufuna enkoko nga 2350 kati nemukubira esimu nga 2200 nagamba togenda funa nkoko nga 2300 enkoko zizze entono naye ogenda funa enkoko nga lumu ogwokusatu neninda esimu teyakubibwa kakati tetukyalina chansi efuna etunda nkoko ku yidi oba ne isita kubanga tetwazifuna sente zetwajja mu looni kati tusigadde tulindiridde twala byaffe aki lwe tunona enkoko kwolwo lwe bamukuuma ate ne batugamba mbu lisiiti ziri feeke eno lisiiti kuva mukono ng'era eno lisiiti gye bampa ne wenzirayo waka ne wenzikuleetera lisiiti z'emukono naye kakati essaawa zino ŋŋamba otya mbu eno lisiiti eri feeke nze nkola ku nnasa sikola ku nnasa kukola lisiiti ziri feeke ffe kye twagala kimu twetaaga nkoko zaffe bakugamba eno eri feekeisiiti feeke kyokka nga kweva neya kampani kweri kyokka eno nayo gyenosooka ofunirako enkoko baŋŋamba ezo nazifuna n'okunsayininga ne bansayininga buli wenzija wano batusibaza buzibuva ku kampani si mukozi naye kati bo batugamba tubanja mukozi gwe tulina okukwata kyokka ng'omukozi ebbanga lyamazeewo sisuubira nti asobola okutubba enkoko bo bagamba yababba ne bamukwata poliisi n'emutta balina obukakafu nti basasula ssente obuyinzika ne batafuna nkoko naye ate oli n'abasayiningira nti nenkoko bazifuna naye ng'omukyala ayogerwako Fatuma avunaanyizibwa Fatuma Nanduddu ayogerwako yaleetebwako wano ku poliisi ku nsonga eno y'emu neyeeyimirirwa n'avaawo kakati omwami abadde atugamba nti obuvunaanyizibwa obw'okunoonya Fatuma abuwadde bano abantu bange aba bulijjo kati ne twebuuza bali ye bamanyi engeri gye bamuwaamu omulimu ye bamanyi abamurikomendinga ye bamanyi bakoze naye okumala emyaka 10 nokyo ffe obuvunaanyizibwa bwaffe ate tebutuukaawo obuvunaanyizibwa bwaffe twakolagala na kampani era lisiiti zetulina ziriko nti biyinzika kampani tekuliko Fatuma Fatuma yali mukozi wa biyinzika n'olwekyo ensonga yaffe nyangu twagala abantu bafe kubawa nkoko zaabwe zibalina okulunda abantu bano sente zibalina zaaluuni.